Yezo omugenyi atazunza njuki. Bannange esanyusa okulaba mukazi munnange. Yezo Kamuleetera akatebe okunywa. nedda notawanya akatebe kantu. Tuli wano osangidde olina mukazi munnange. Naffe tuli bulungi eno. Naffe gye tuli. Omwami. Gyali bw'atyo bw'atyo. Gyali. Gyali. Munnange nno wonsangidde wano nga naateekateekera mwami wange kyakulya. Obadde olina mugwira kigata gyali. Mbadde ngenda fumba ttookawo ndiboweeseeko. Posiko neebaza ekinyeebazi nennaku abyagala nnyo munnange. Ettooke? Okola otya? Ndiboweeseeko. Gwe omusajja lwaki akumanyira okutuuka ogendagenda kweyokya ng'onyiga matooke? Si kweyokya. Gwe mulimo gwange ng'omukazi gwe nteekeddwa okukola. Sokoleke bakikuwandiikawo nti gwe omukazi gw'alina onyiga emmere tasobola kujja neyefumbira. Munnange kyatonderwa kyova olabira Eva yali wansi wa Adamu Yesu yasembayo tondebwa. Nedda mukwano omusajja omujinya ajja kukumanyira otuuke ng'akulinya. Mukwano okomye obukyali waliwo obuzibu. Atiwayi buzibu. Mpatteyo naye nga neerabidde wali kiri kye nagambye bye ngenda okukola mu ofiisi y'oli omusajja. Mutuuseeyo ngenda nga muntu ndyate ndyerabidde mu waleti. Oli wano n'omugenyi. Banaye tufe tulina omugenyi. Nga tewaŋŋambyeko ate nti olina omugenyi. Munnange naye atuuse omaze eggenyi. Kandowooze nti omutereezezza. Ndiyo nteekateeka nina. Kale ndeeterako waleti yange. Teekateeka okune oba otuula. Sigenda tuula nina obwangu banninze omusajja nninze nzireyo asobole okunkolerako. Wasiibye otya ssebo? Bulungi osiibye otya nnyinnaku. Nange sisobodde busibu. Kati kangende mbimaliriza nti omanyi ng'ejje ndi mu bintu byakwagala kutambula kati ebintu nkozesanga muntu ate nangirese wano naye birabirire bulungi naye weekuume kati kansoke enziruka enzireyo. Bweki ekyo kyokoze kiriwo. Ofukamidde wansi mb'oyaniriza omusajja bakyamufukamirira. Obadde otya gwe ogenda agira amavivi gonna gonna gayubuke mb'ofukamirira musajja. Munnange gwe mulimo gwange basenga baffe batukuza batugamba nti omukazi alina okubeera wansi w'omusajja era mba nnina omufukamirira. Nekitegeeza nti okuuta amavivi wansi. Munnange sikuuta mavivi ne bajjajjaffe batyo bwe baakolanga. Eri baali bajjajjammwe ojja oyiteko ewange ojja olabe bwe bayisa omusajja. Omusajja tebamuyisayo batyo kola okubeera mu layini entuufu. Awo omusajja akumanyiira naawe. Sikimanyi naye munnange ezo bwe mubwete wetukole kwe batukuza. Ajja kulinnyako akugire bw'ati. Toddamu kuuta mavivi wansi. Munnange nno sibitegeera by'oyogera. Wabula kangende ne wange kuba byokulonyiiza na bunyiiza. Nno kakwekereko omukazi munnange. Tugende naye omusajja